Omutemwe yatta omukulu w'ekika finally bamuleese mu kkooti era ebibaddeyo bikaabya amaziga kyokka ate abayisiraamu nga bakatandika okubeera nga basiiba mwana wattu bu photos mood eri activated naye otunuulira mukyala w'omukulembeze ng'olabira ddala mashallah kwaniza nnyo eno ku SMX Media nange SMX wayentula ne updates buli lunaku buli ssaawa story ogira bwe tugikolera esinga okubeera ekiko nti story zaffe tuzikonvatinga nga zibeera nga ziweewuka ddatawo aleme kubeera nga agenda mu ndika so subscribing onigene ku notification bell tojja kubeera nga missing updates naddala nga zino. Yes, katutandike n'abantu bulijjo abeebuuza byakomawa omulwadde yatemula omukulu w'ekika ye byakomawa kuba twasemba okulaba ebifaananyi nga bamusibye empingu naye nga ali mu kubeera nga ajjanjaba mu ddwaliro basobole okujjanjaba ng'obulamu bwo budde engulu then osobole okubeera nga obitebya ani yakutuma na buli kimu nga wekyali ekyakuleetera okubeera nga okwata emmundu yo wagijjawa eyatemula omukulu w'ekika. Finally omuvubuka ono bamuleese mu kkooti naye kikwasa ennaku ye lwaki mbeera mbyogera kambikutereko naawe osobole okubeera nga obirabirako nga byagenze ddala mu kkooti. Naye then after nkutereko obuphotos obukuyingiza mudu ya Ramadhan nawe osobole okulaba ku bakulembeze bammwe n'abayimbi bammwe engeri gye batandise okubeera nga basiiba ekisiibo kino eno eky'abasiraamu. You are not a journalist, Stephen. You are disturbing us. Lujanuwa wange emyaka 21 oli Muganda obeera Kabanga village Mpigi ne Nakikuli Harriet ng'oli emyaka 4 oli Muganda okola gwalejjalejja ng'obeera Nkere Kona Kawempe division ne Nakabaale Joseph olina emyaka 47